E vere ko emisoro egiri affordable egitatugoba mu business because je tukoma okusigala mu business nawe gyosigala ngaofuna ekyokulya nkikuddirem nti buli woteekawo embeera ebeeza abasubuzi mu business nga buli woddira ente n'ogiriisa bulungi nnyo ofuna kyogikama nenywa amazzi naye buli wotagiwa biwatabimala ate ng'oyagala gijja mu mata so kati enjuyi zombi zibeere nga zifaayo eri obulumi tulina okukitegeera nti gavumenti yeetaaga emisolo naye na gavumenti erina okukitegeera nti ate naffe wakati mu kuwa emisolo twetaaga okubaawo obuvunanyizibwa obulala bwonna buli kuffe tebutunyigiriza nnyo kale we mutunyigiriza mubeere nga bali ntibagamba naye owaayi kasita omwana wange kasita bwe ntuuka emulago naye ogenda okulaba ICU ebitanda bya ICU emulago genda obibale teri na basawo bamala ne tugamba tetusobola kwafudinga basawo tetulina ssente ebiri functional gwe genda okola research n'amalwaliro ga gavumenti gonna to the extent nti ku weekend bagaggala tomutwatukanaga ne maama kyekyo kye najjukiza abasuubuzi simebe babadde bakimanyi nti gwe mugenda okusisinkana ne bwe musisinkana abaka ba paramenti basipiika baani of course olumu aba opposition babigaana naye kati ketwogere ku cabinet gavumenti ekulembera mwami Museveni already yaproposinze emisolo emirala fetukaba lwagino egiriwo simanyi bw'ogula ekintu gw'osasula omusolo 18% gwakitunda 18% gisasule wabula mu kugisasula giteeke kwoli akuguzeeko nagguzeeko agiteeke kwoli amuguzeeko ne gwaguzeeko agiteeke ku final consumer ye 18% ejjo etambula ti agwe tofaayo naye olina okufaayo kubanga buli woolinyisa abakugulako bakendeera kyokka ng'eriyo bali ababitembeeta abagira obugizi abatasusula misolo abalina ebidyupu abagira ababiyisa eno abatunda ebiri expired katubinkana n'abo naye wano bakumatiza nti gwe tofaayo gwe gusasule wakati mu gusasula guteke kwoli agulako noli aguteke kwoli paka kwasembayo ne naffe abasembayo tetujja bigula kubanga n'ensimbi zenyini tetuziraba twabulwa okwerira kanyama ku gundi naga bannange baana bange n'akanyama kawaafu nambare karaji ti muntu atwa webali emisolo tukyali ku gino waliwo egijja bw'otunda ettaka lyo we gijja ku seminti kukijijja ku mafuta biki nga kampeeni yali wano mutwe gikwatako mu ggwanga erya Togo balonkinze togikwatako lwaki eri kuki Togo constitution wuliriza pulezidenti abadde mu buyinza ebbanga lyonna actuali katono oba mwana presidenti gwe bayita Nansigabe has been president since mwaka gwa 2005 balamu succeeding his father who became president mwaka gwa 2007 bantu babiri kitaawe yajja mu buyinza mwaka gwa 2007 n'akulembera eggwanga lino paka mwaka gwa 2005 mutabani we najja bwe tuba nga tuli mwaka gwa 2024 nga mutabani we yajja mwaka gwa 2025 kitegeeza ne mutabani we yakamalako emyaka 19 kati kikyateekateeka basebo ne banyabo waliwo reforms ezireetebwa munda mu ggwanga erya Togo mu West Africa to see the move is intended batekawo bajjawo to move from a presidential to a parliamentary system but the opposition says this is
chino bachileta to keep the president in power. Ngawe baga mangata atiko chikumi mukumi ba bajija umami Museveni kubanga ye yaweze ze miaka ensanvu. Semateka wafenga tibanda muku atako yalita kiliza mtu asu se miaka ensanvu. Ngera umami Museveni buya gamba satin omuntu wa suke miaka I don't think inti nena gambe mbuba mwagala abantu if you need the people who are yerwa chimbie yogerera tuli togo bino just bino to bitwala nga bikutu tuli togo bino. See, that's what we had ignored. We had not discussed it. It can be discussed, but since we had not but I think after 75 semateka actually yali gama sanfu mwetano Mwami Museveni yali agenda kujiweza. Chovula kataina ya jaguza nsanfu muenda. Jebufudeko. Ateba muendo singa. Sija kugambu ya komao. Ba muendo singa 2021 and beyond. The vigor. I think there's some scientific idea there. That maybe the vigor is not as much after 75 years. So that one I wouldn't quarrel with some. I know there are some leaders who have been leading even beyond 75. But I think if you want very active leaders, we move on with our very active leaders. It's good to have the ones. Chironji, Okubera Nabu. Below 75. Avali wansuwe miyake nsanfu mwe tano. Bigambo biyari vya mwami yorikaguta Museveni. Nibamubuza katoge na kwesi mbao. So are you saying you wouldn't go beyond 75 yourself, sir? Not at all. Katagena mchinana ataba mwendo singa 2021 and beyond. That is Africa for you. Ono mtaba ni mtogo kitawe ya fuga okuva makagwaru kumurenda nkaga mumusanvu. Then, boyata umanawe najja. Katisima nyoba yetainayo mwezukuru na yaje. Kubanga mwami Museveni wavako Muhoozi najja. Tulemesa anga mwezukuru wa mwami Museveni. Ngamba mtani wa Muhoozi. Bamita na hamwe. Bamita ni. Okuja na yokubeda presidenti. Munkoleri. Ya. Ndachulida. Togo jeturi. Wuliriza. System eja ya kujawa kuronda okoba president ngamba mutogo the opposition jagambe bano bagala 10 milioni mu buyinza ari mu kisanja cha kuna ebisanja bya miaka 5 kuva 2.5 je miaka 20 Kina atero okugwa ako. Kati ba proposing amukaru wakaja. Chiberenge cha South Africa. Chibine chisinga ababaka. Chechiba chileta presidenti. Cheba gamba. Nti reforms eziri wo. Tetumanyo wano mawa nareta reforms chi. Kubanga sisu vidanti gundi mwete FTF. Ngamba gundi inga afude wo. Sisu vidanti gundi mwete FTF. Kugena naba no mukaruba naba na siwa hulijo. Sisu vidanti kakati tetuma inziriwe zinajja na yetu li togo mutogo bagambye enteka teka zagara kumuvinga from a presidential to a parliamentary system but the opposition is saying they are intended to keep this president in power. The opposition says reforms would allow him to remain president until Makogwan Kumepiri Mwasatu Mugumu, Makote Makaraba, and then be appointed to a new position of president of the Council of Ministers in Mugundi Eri, effect Gundi Prime Minister, continuing his family's rule, Jebaka Kure Mbere Miaka Tano Mwom Sanvu. Ono yaja pili etano nga chitawa amazo kufa chitawa yali president okuva kumenankaga mu musanvu bo yene chitawa bakakulembere gwanga no miaka jigenda kwera nkaga oh au aji wange yagamba what are you ngamba gwawuliriza oba yadda wa msajja wange aji manyi yali msajja wange aji
the constitutional changes were approved by lawmakers last month. But in the face of waruchibaita pressure, baina no kora gundi ke yakora Senegal gemagezi gemba wa ngamba Senegal. Nti NC bana ba abaka ba parliament because bose ba group siba zivunyuba kugula gulo bayisamwa wetoke bukadanana ngababutwala ngabaji baja bakola bakola justification anti nzabai wange kastaba banga babu agala nsobola kugula kase piti obe binika bdomne muwake chikopo nenga tezizeyo kati yo parliament nyangu you give them money they justify gwengo isawe chichocho yagala kati bananseno baso kaneba guguba nebateka o pressure president na chiposinga na posinga reforms and said they would be subjected to further consultation easy kati munanga bo position bataniso crunching don't touch my constitution. Yes, slogan jiba kuzista. Toji kwa tako. Don't touch my constitution. Pro-government lawmakers have conducted visits around the country. Ngabaga ambaba ntuntiba nange to inform the citizens on the constitutional reform. Ntichino chibareta. Baka tufuga bonga familia miaka tani mumu sambagena weza ankaga. Chokaka stachi itama gena kubera president paka biri asatu mugumu. Chokera wanaba avu dao. Abere president wa council of gundi. The reform zempia. One time presidential candidate, Bamita Brigade, Kofi Johnson, yakulembera chibina cha opposition, chibaita CDPA party, described the constitutional amendments as power grab, bagara kubabu yinza. Era bagamba, bagenda kunga togo yona, eweko chekora, kunteka teka, ebyo, biri munda mugwanga eria Togo. Kenya just kwekarakasa kwaba sawo, then wuva kwekarakasa kwaba sawo, eriona mataba devastating floods as floods agaba deyo, more than abantu mtuwaru gumu kasanfu, baba first okuva maka gabwe. Nigeria just yo enyonyi yo bananyi ni private jet yagize yagude ne ndoza bebi ebiri yo enyomo na mugwanga eria South Africa la huh ne yes Senegal seizes Senegal president omuja yatandi sokora gundi stories agundi ezo zansigala mwezi ono musajja omukulu ya gamanti nze ndi wano okuteeka teeka eggwanga lino ndikwase abaana abato ne mu Rwanda ndabyeko amawulire amatonotono of course n'amawulire amalala mangi okwetolola Africa naye ekyo kyenkuwaddeko eky'eggwanga lya Togo kikumala.